waliwe njago mfule president. Tafuka president. Tuba tugenda funa ghetto Entebbe. Owenda kasero. Ngenja gebera wali. Mba wachakula bilako. Temubiza nyumbi ya bufuzi. Bolondo omusiyazi. N'omuteeka mu state house. Tafuka president. Efuka nkambi yaba siyazi. Nga yekufuga. Bogamba sigenda londa. Eyensigo jolonde. Josigiro omwana wo gwe bwofanga akaluka akagwa abaana bo be babonaabona olw'okuba maama yalonda maama yaganda okulonda. Yes, Red Zone TV kuwali tugenze bwe tutyo kubanga tetutandika olunaku kutuusako embeera nga bwena beetambudde. Ebigambo by'owulidde bya mukyala manyiddwa nga Suzan Makula, ono nga mukyala wa Pastor Bujingo. Bigambo yayogedde bingi nnyo, nze nkujjiddeyo ako akatonotono kenyinza okuba nga ate nkutegeezaako gwe ampuliriza ku mukutu ogwa Red Zone TV. Ebigambo by'omukazi ono yabadde ku kyaki yabadde ku kibangirize kyabwe ekisangibwe bwayise ekitali kizimbe era nga akafaananyi kaatambudde nnyo naddala wiiki eyewedde ng'embeera bw'etyo bw'efaanagana. Wano nno nga we basinziira ng'enjiri y'abantu bano ababiri omwami n'omukyala okuli Pastor Rosias Bujingo ne mukyala we amanyiddwa nga Suzan Makula eyayingirira amaka ga Teddy Bujingo. Njagala okutegeeza gwa mpuliriza yeyayogedde ebigambo ebyo amanyiddwa nga Suzan Makula. Wabula ebigambo bino bannayuganda buli omu yabitapuse lulwe, abamu bagamba diversion, abalala bagamba yeetaaga okusabulamu, abalala bagamba yeetaaga okubuulirira oba okuwabula kubanga ebigambo bye yayogedde tebimujaamu era tebisaana mukyala yandibadde ku ddaala eryo kubeera ng'ayogera ebigambo bwe bityo. Oboolyawo abamu babirabanga ebiragira ddala omuntu atalina reasoning capacity emala kubeera nga abuulira enjiri so ng'ate ebigambo yabyogedde abuulira kigambo ekyandibadde ekigambo kya Mukama wabula nga tebirina we bijjira mu njiri gye yabadde abuulira. Bigambo bino byengendo kuwa bya sekomu ononga munanchu kachuka munachibini cha National Unity Platform akiriza nyomo hizi kisizubali chakula njisentamu nembera nga bozengo ziulira. Ere bigambo byenzenga ambi kuwa ayanukude omuchara amanyidwa nga Suzan Makula ku bigambo bya yogedde ebyo byennyini byawuliddwa obulungi gwa mpuliriza ku mukutu ogwa Red Zone TV. Nga sinabikuwa nja kusaba obato naba kubanga osubscribe nga kikole kirira wansi wolabaawo ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification kakuyambako okubeera nga ateto missing nga nsonga yonna. Mu ngeri yemu gwe yamaze okusubscribe nga genda obeere nga ate otuwa ekigalo kubanga gy'okoma okulayiki nga information gy'ekoma okubeera ng'etambula buli muntu yenna n'aba nga ate gy'asinzira okubanga gy'atulabira gy'asinzira okubanga ate tamissing nga nsonga yonna. Ekigalo ekyo kiyambako okulaba nga information ate etambula. Mukutu gwa Red Zone TV ate njagala okutegeeza ne ku mikutu gyaffe emirala gendayo obeerenga otugoberera ku mukutu gwa Uganda One, gendayo ne ku Facebook gyetuli, Twitter gyetuli ne TikTok gyetuli. Wuliriza ebigambo bino nzije ate tubeerenga tweyongerayo bwetu bwe tugenda okubanga tutandika ate olunaku olwaleero. Suzan Makula erya Bujingo sijjadde kuyita kubanga ennyali omusajja baliyita mukazi oyo gwe yagattibwa naye empeta ne tosobola kuddira omukazi omusajja gwayendako azini malaya ye n'ogiyita erinnya ly'omusajja ate ogenda muyita amannya g'abasajja bameka kuba olwaliwo omuyita Bujingo ekyali kyali n'amwendako ngaate omuyita Suzan Makula ekyali luli petero bwalimwendako omuyita ati Suzan Makula petero. So abaga nti Suzan Makula ne mugattako erya Bujingo mukola nsobi kubanga eyo malaya tebamutuuma linnya lya musajja amwendako olw'ensonga ntaba abaana bangi. Obakitegeera musazeo tutega bidiversion bingi netuwaga nti byonna tujja byogerako because you are the busy generation. Tukyali kulwa mwanyi, tukyali kulwa busoze mawanga, tukyalina mpuuga azunga n'ebiteekaabye kati ate nekino kimeni sex toy nayo kivuddeyo mbeera nakyo tukyogereko tujja kwogerako. Nyabo mpuliriza ekisooka kya byonna ffe abasajja abafumbo tulina bakyala baffe niyo bera n'omukyalo waliwo wabeera nga talimu mudzi nga talimu bwetaavu bwakola sex obakitegeera ne kati gwe malayo kasine yawangaala nga telina choice dibwe olina kukozesebwa basajja nalio talina kukozesa nga toliiko nti oba oli mu nsonga oba toli mu nsonga era ensonga ki etulaba esaawe emyaka gy'omazire Bujingo nga kwendako teri mwana gw'alabako ate omwana onoomugjawa nga nabaana tekyalimu. Okitegeera okukozesebwa abasajja abangi ebatoca ku mukazi ebatoca
kati tocha jewafuna ngolimbo wa maraya wuku kasino tesora kule kam tesora kule kila magezi ngo chate gira cheche wakutena ukula statement mwenyewe jaga wanafuka president jenja gigenda kujua ku state house soka nawe maraya yo kasino wakile ncha nofuna pastor kuenda ku ekitegeza kukana nilani zona maraya zonazi ma zibona wali kukananiraji zezo malaya zewakola gana zo kasino abasati jago naba jago kananiraji beba wako endanga kaba mgulanga ngoli kasino kumoto lazi jumiwe jaga wapela msite chausi njaga yegeno kuja msite chausi naba jume jaga wajio kuja msite chausi katine malaya wapela mchurch ngafunyo msati ya amuenda konga alina church chite gizanti ba malaya vannebo naba vannina voku eliku kasino beba geno kujua mchurch ne ba customer ba de ba mungulanga kasino bebagenda okujja mu church ye search nti omu kwa customer abo esale no mufutu amuzi ba muzi kadda licha ditaliwo kati wolo bimutwe mu gafiti gwenga gwe kati tuinza kunenya tochali tosobola kufuna tocha ya kozi si wabasajja banji no sigalanga ochali na amagezi kadali tosobola kubanga toina amagezi no yogere bilimu amagezi era mbuta bana amagezi bina kugira byakisi wano wakukoma kwa ukumi ku TV ni ku radio ngabuli kasero tuanjuli ya msaji ya mlala ono ya nyendako na mpe chapa chetaka oli ya nyendako na mpa mino ono na nyendako na mpa mino gati uwae guagama jati wafumbiro mwina msaji wala wafumbiro kati ati chukulachu uwe nyumiliza mwawa wa kuendanga kwa katona funono nuri uko sirisa nuri uko umba kubali yaka mo kati simanyi oba Bujingo ya kuzize okuvalicha dili yatiwa kila ikakikola gana wakati hiyo neona wada hapo endako Bujingo ilari kaya kende hile kati ya kati omulage mwono kwa Bujingo afuma nyo Bobi Wine muna ome Bobi Wine omulage nti oliwa muna imu kufuma Bobi Wine akudile mu obadodi vienga nacha kusasula chono nya nyo wanae olimu oina damage hizo zo ina mpiti vobu unji nao veyo gire kubantu igwe sexy toy igwe chidabilo chava sadya mchivuga Kampala igwe wala banai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amanya nedobozi aji abudu omusomi wedua mkola kunsonga eze nja ulo emirimu nga jikutukata ganyeko ebyenfuna byonga bidobonka nye neobo oliweru wa gwanga emirimu jia kuchankara nako damu kusomere kudua kubeda neda edua zaabawe edua zisomiwa omutunoterezewa mumbela yonna ebadde kwesibyeko kusibyeka kanyaga nina ekyoto kyensobola okukumira wadoli bweru wa gwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisogo nawe nosomerwa kudua nakuteddeko n'akabani Allah ajja kusasira ajja kwanukula kuba ku namba yange yesimu 0752 anamunya 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mperezo obubaka sobola okukuyamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.